Nkwaniriza mukwano gwange alaba programu Osobola. Amannya nze Sara Olunga ogikuweereza. Leero nno nkuleetedde omwami gali wangu Hasadu nga ono muzibe. Ekyenjawulo ekiri ku mwami ono ekitali ku bantu balala nti ye muntu asobola okwebeererawo mu buli mbeera yonna nga talina kiyambi. Okugeza ye mwami asobola okugenda mu lusuku lwe n'alima. N'alima ebirime bye byonna nga teri amuyambako. Ye mwami asobola okukwata ebirime bye n'amala n'abyetwalira mu katale okubitunda ng'akozesa pikipiki awamu n'akagaali. Omwami ono mu mbeera ye ey'obutalaba bw'akubuulira ebintu by'atuuseeko oyinza okulowooza nti waliwo engeri y'akatemba oba bw'omusanga ng'ataddeko gaalubindi ze mwattu oyinza obutamanya nti alaba. Nabwe kityo olwaleero gwe tugenda okubeera nga tulaba atubuulire ajja atya okubeera muzibe era ebintu bino abikola atya abalala nga bibalema naddala abantu abalaba ebintu by'akoze mu butuufu alaba tasobola kubeera ng'abikola. Nabwe kityo nkwaniriza mukwano gwange. Mukulu Hasadu, nsanyusa okulaba mu programu Osobola. Nsanyusa ennyo nange okusanga okunsanga wano olwaleero. Akatundu kano k'obeeramu ennyabo bakayita Namasawo Jalamba gombola yebuwama oba town council buwama ennyabo obulamu bugamba ki wetuli tebulina tabu n'akamu COVID. Nze yatuukako mu nsawo saasooka mumanya n'oluvannyuma lw'okuba ng'ategese ebintu byange naaba ng'atanninyemu nga tebitambudde bulungi COVID kwe kuba nti yankosa mu byenyingiza naaba nga seeyagadde bulungi. Okusookera ddala ojja otya okuziba amaaso? Gaziba nnina emyaka gyali 7 oluvannyuma lw'aba Dr. Kebera nga tugatambulidde mu ddwaliro ne bagamba nti maama yafuna measles nga ali lubuto amaaso ne gaba nga mbuli ngeri emyaka egyo gyonna gaali galina okuziba era gaazaalibwa busa obutono nnyo era musawo yavuga nti yazaalibwa si butono nti wazaalibwa butono era bampitanga busa obulola naye oluvannyuma bwasooka kubanga bulaba naye oluvannyuma egajjaawe gatyo mpola kifu egajjanjabako negalisigiribwa egalongoosebwa negagaana ekyo netukivaako netandika bulamu kubagaata mu emyaka egiwera 5 naye negagaana netandika obulamu mu myaka nga nyina 14 obulamu obupya osooka n'oba nga obulemu bw'oba ofunye ng'okyali muto otuuka ekiseera ate n'osooka okuba nti obwerabidde nga buli kimu okikola nga kikwanguyira olw'odda luli obuto naye oluvannyuma lw'okuba nti ate ogenda okula emirimu ne giba nga tegidduka nga bwe girina kuba kutambula gy'oba oyagala kuba nange nzeke neegomba naye oluvannyuma lw'ekogomba nnyina kukola kati bw'okola ebyaffe ebya expensive nnyo kuba nkola nnyina ennyongereza katugeze nti mba ne piki nnyina okusasula okuteekamu amafuta ate nnyina n'okusasula anaagi anansomberako ebintu byange singa biba nti bingi ebigenda okukolebwa so wali ate bwe mba nga nze nga nzi ndaba obunze mbyekwatiramu biki byonna kati nyingizane bange ezingamamuko kegabye ebimu ku byeweegombamu nefunamu okwennyamira naye ate nenkita kubanga okirowoozaako ng'ekyo ne bw'onookirowooza tekigenda kuvaawo kibanga kugamba muti ogwo nti gunviire bw'oba togusigudde gunaavaawo kati awo kyekyo nkivaako nenkifiisa byonna libadde nnumirirwa nnumwa nga sibifunye yesu ate mukama yannyamba mbikola ki byombisobola ogeza nti nandibadde neegomba nti okunoonya akasente nga sikasobola kkafuna olw'okuba ndi nkola ki siraba nizo okanoonya ate nenkakufuna neneegomba okuba nti sigisobodde kuba nazadde oba nakabiite wange nekabiite mukola ki tekiwafunamu kusoomoozebwa kufuna mwagalwa oba omukyala gw'oli naye saawa zino okusinziira biki ebyali ye yagoberera kuba yali muto namufuna alina emyaka nga 17 etwatandika okweyogereza naye oluvannyuma lw'okuba nti ye yagobereranga biki ebinvaamu era nabanga abeera nti nsobola tekyamutwaliranga nnyo kuba jjukira babaamu n'okuwakana yabuusabuusaamukko agenda okizuula ng'ate ali nange abuusabuusa
talaba alaba talaba alaba kati batambulya ku ekyo kati agera kubanga kunsemberera nga nawe madam woli nti oja wali otwaniriza obadde ngalaba otegedde otya nti tutuuse aka nyini okuba nti programu nade nagikoze nammwe okuba nti mugera kunsingana era mbateekayo omwoyo sinza kuba nti saddeyo omwoyo kuba entambuza yange y'emirimu mu baana bolina kuliko atalaba ate muli tebalina bulema ate kuli aliko bulema mpozi kuliko omu yafuna mizo zinga muto yalina okutwa okutuma okutawulira naye nga tekuli alina bulema okusoma kukwali kuti osomedde wa era wasoma kyenkana ki amaaso gaziba ndi mu P1 era simanyi na nnyukuta ya wabula njibulira ojja kumuza njimanya ate njibulira nga mugikola ki mugyogera mu abagisoma ekitegeeza gwe olwasomako P1 n'obirekerawo amaaso ne gagaana neganganira gaziba ndi ku ssomero naye mbanga byensoma semberanga bwe nti nga sibira sembera kiki ekyakulemesa okusoma maaso butalaba kuba n'ekirala agabangayo gye yaliyo yaliyo naye mu kubaayo taata yabyesamba kuba aba abazadde abaami basooka ne baba nga tebabiriiko walayi maama yalwananga kuffe kuba sinze nali omutonze ekka waliwo bato bange nga wetuli nga talina busobozi butukulabirira naye taata si byaliko kati amasomero twagawulyangayo nabumali nga naye nga kireka naye nga maama talina ki busobozi era kyovala waliwo enkola kati eriwo gye batandise baba nudipu okuba nti kampeyini eriwo ya inclusive omwana okusomera buli wamu wa buli somero si bonna basome wabula amasomero gafa wamu nga tusomera wamu asigimanyi neyambisa ate bo bennyini bwe banga kyetaagisa kuba kuwandiika neyambisa abo bennyini abaaso kubeera nkolera mu bo nkolera mu bo era tekinkaluubizaako n'akamu kati oluvannyuma nga tolaba oluvannyuma lw'okubeera nga tewasoma obulamu obubeezezzaawo otya kiki kyokola ekyo ekikuleetera ensimbi awamu n'okusobola okulabirira famire yo okusinga ng'osoose n'oteeka ekisookera ddala mu kyalo kuba kulima kuba kizibu okusanga ali mu kyalo nga talima okulima kwo si kizibu kyange naaka kyekimu ku bye nasookerako n'okuba nga nnoonya ssente kyoyagala otugamba nti olima mu mbeera yo ey'obutalaba obulungi ennyo n'olima olibwimbi ne lutukula ne era ne okakasa wono nsitukalo wonna w'olaba mu lugya wali zente myewo na wonna era wano nze neerimiramu wonna bakakawunda era siinaako buzibu n'akamu enkumbi entema nga gwa akisidenti ewubye neekolaki nekonagwe nawe alaba ez'okutema nime entanga wuuzi mwanyi bijanjaalo bitooke buli ekibanga mu kyalo lumonde ebyo buli kimu mbanga nkirima kasooli wabula kisooka kyenneekakasa ndi musuubuzi w'ebyo byennyini ebirimibwa wamu n'okulunda kuba lubereberye nga aluyo ebintu ebinakyuka nnyo nasuubulanga ente nalimanga bwe nnimaa nenfunamu akasente neŋŋenda ne nsuubula emwanyi bwe nva musuubula emwanyi nengulamu ente kati ibanga zo nzikyusa ati nkusuubula mwanyi nemba nga mbigatta mu gundi neziza mu kino kika nezibanga zizannyira wakati awo kuba buli na buli ebirimibwa kugira bijanjaalo kasooli mwanyi ebyo byensuubu bukyangaozi b'amaaso bukyanga otandika kutambuza birime ebyo abantu tolina misango mingi eyo ku poliisi gy'okoonye bantu nyinza okuba nti yes omwekanga ng'omutuuseeko naye naakwekanga naye nyinza okuba nti sitomerangayo no kubalakagaliyinza oba oli okwogera oba sinakindi kuba olaba maadamu buli kintu ekiwanvu ekiba nga kikuyisizza bwekiti
nga kimpisiza ne kibanga kimpisa obuwanvu ekyo sinza kitomera singamba sina birowoozo nga omuntu kuba omuntu obaako n'ebirowoozo nobanga uza oba wano nayiseewo ntya nga nawe ebirowoozo bivuddewo w'oli naye ekiwanvu sikitomera ojako ekiba ekimpimpi ekiba kitaitebeddemu kuba kati olaba ne bwentadde omukono bwenti maaso era ngulya nti wano oluki era ne bubanga gwoleeta bwoti okunkwata gugenda okutuuka wano mba omubiri sense eba empeereza saidi eri mugombola y'ekitundu eyo muluka gwe Olunga gye ntera okolera emirimu gyange eno mba nsulayo busuzi era ngendera akagaali kange nemala obikuŋŋaanya then nenfuna biba bingi biba byamoroka biba toto ne banga piki biba bitono ate ne banga lusi bijja nzija mbivuga akagaali kange mpolampola emboozi yaffe ne Hasadu ekyagendera ddala maaso naye katumulemu katono nnyo ddala tovaawo tukomawo.